Mugana wange nakera olunaku olwaleero nkwaniriza wano ku KPJ Media Network nga tukutuusaako programs ez'enjawulo era ogenda kuba olaba programs ez'enjawulo nga tuzikutuusaako. Gamba nga songa ku nsonga tugenda kuba tukutuusaako bano abantu abamu okuba nti waliwo omuntu alina ky'ayagala okwogerako olugendo lwange lutwali tuyita olugendo lwange. Tugenda kuba tukutuusaako nambwere nga nambwere kwegamba KPJ Media Network egenda kuba ekuwa buli kimu kyeweetaaga okufuna ate naawe okusobola okulaba nga onyumirwa oba naawe n'ofunamu ekyokuyiga nga olunaku olwaleero bwe ŋŋenda okutuusaako songa ku nsonga nga mwana muwala omu yekka peace omu bw'ati 256 Mitima Gyakaluba aka Nambwere yakutuusaako songa ku nsonga olunaku olwaleero. Bino bye bimu ku byo by'otalina kusubwa. Tugenda kutunuulira omwami Tamale Mirundi ne Kankaka bafaaki, kiki ekigenda maaso wakati w'abo ababiri? Because Tamale Mirundi tumumanyidde mu kintu kirala, kyokka ate ssaawa eno waliwo ebirala ebyabaluseewo, munnange nno tovaako. Ate era tugenda kutuuzaako mwana mulenzi ffenna gwe twali tuyitanga Sister Shakibu, abamu ku mmwe mumumanyi. Sister Shakibu yakoze ki ku luno ku mwana gwe bayita Champion Good? Munnange nno tovaawo era sigalawo owuliririza eddala. Kyokka ate era gwe abadde atakimanyi obadde okimanyi nti Irene Namubiru yakoze ekivvulu kya fulopi nze oba kyabadde ky'amaanyi? Njagala otuule obeerawo subscribinga, sharinga, likinga, commentinga ate gwe owa TikTok akantu ako kokka k'oba olabyeko bw'oba oyagala okamaleyo bulungi genda okwate wali ku bayo eyo yennyini nnyini ku linki yapaa wennyini ku TikTok okwatemu ate ogenda osobole okuba ng'ofollowinga olabe buli kimu ekigenda maaso mu bujjuvu. Wabula teweerabira nga bannaffe aba KPJ Dream Girls Consult Limited be bakutuusaako programs zino zonna nga bw'owulira tuzireeta ne tuzisongako. Program eno songa ku nsonga KPJ yegiteekeramu ddala ssente, aba KPJ be balino ddala mukuguza ettaka, batunda ettaka ng'ettaka lye batunda lya byapa. Gwe wenna ayagala ettaka nga lya byapa wandize n'obeera ng'obeeyina ku bbeeyi ensaamusaamu ate nga bakkiriza installment payments balina mu bitundu byonna ebiriraanye Kampala. Gwe wenna abeetaaga jangu noti 5 nkaga mu 2 9 mu 2 9 mu 5 oba noti 5 noti 3 mu 4 10 3 mu 1 kyokka teera ne banno aba nini events be banno ddala mu kuyambako okulaba nti bakutimbira omukolo. Omukolo gwe ne gusobola okubanga gunyuma era nabo osobola obafuna kweze namba. Kyokka teera ne JPEG visuals be banno ddala mu kuba ekifaananyi gwa inayo omukolo, inayo birthday, inayo wedding, inayo ki osobola okujja nabo n'obeera ng'obafuna. Ate nga ne Hajjat Madina munnange takuleseeyo ayambaliza ddala abagole. Gwe wenna wenne yandibadde yeetaaga makeup oyagala kwambaza oyagala kunekaanekana osobola okujja naye n'obeera nga omufuna ku noti 7 7 6 6 8 2. Munnange nno muganda wange olunaku olwaleero njagala kusongera ku nsonga okusinziira ku stories zino nga bwe nabadde nazifunye. Omanyifu wano kusonga ku nsonga tetukuwa bwiru gambo wabula tulwogera kati ne tulugaziya ate naffe ne tubako advice gye tuwaayo. Bwe bange esobodde okutuukako eyo yennyini gwe kikwatako nasobola okufunamu kyayiga oba nasobola okufunamu kyayagala. Ate naawe commenting ate tukugana commenting comment oteekeko buli kimu ky'owulira ng'oyagala. Ng'olunaku lwaleero bwe njagala okulaga omwami ono Tamale Mirundi. Tamale Mirundi kiki? Afaaki n'ensi? Tamale Mirundi Junior. Emabega kaawo Tamale Mirundi tubadde tumulaba mu ssaga ebadde wakati we ne Jennifer Fulufiga. Babadde boogera ebintu bijjo nga bayisiŋŋanya ebigambo. In fact batuuka okwevuma. Tamale Mirundi n'atuuka ku extent nti yavuma Fulufiga mpaka bwe twatuuka okukinoonyerezaako nti Fulufiga atuuka n'amutwala mu mateeka nga kisusse we kyandikomye. Era twagenda okuddamu okulaba nga Tamale Mirundi avuddeyo nga yeetonda. Yeetondera omukyala Nakangobi Fulufiga n'amugamba nti muneenyabwe nsaba kunsonyiwa oli sisita wange saagala munnange kyonna kyonna kibeerewo nga tubeera mu kufuna enkaayana zino ez'ekisiru wabula njagala tubeere nga tusigala tukwatagana. Kakati munnange twabadde tuli awo nga tuwulira omu ku bannamawulire ffenna gwe tumanyi bamweta Kankaka. Zeno nabadde manyi nti Kankaka muganda wa Nakankaka ate abamu nga bagamba nti Kankaka ayinza okuba mwami wa Nakankaka abalala nga bagamba
kankaka alabi katata wana kankaka kwa gamba tu ni hawe tusobeda nena vyo fenga wote gantu songa kusonga tuja kuwa na chuti chukuleta anyway ya tuveyo wabula njagala kuwa luachi onakuwetu wagala kugela kukankaka ni tamale mirundi mwanange omwani tamale mirundi sinia muruwade mkosefu muko ila muruwade ngubla musibu runji bambi wade no mirundi no gumo nakati mwanange chabadewo chichi nti yatuse ku extent ndoze yabadde ku kitanda eji yabadde nga bintu biri private nga tebirina kubanga bidabibweno mu bantu kanka kamonna mawulire nga bwamanyi bannamawulire nti bagala nnyo ebintu ebyononese yatuse ku extent nagenda mpaka mu ddwaliro nakuba tata watamale mirundi junior yamukubye bifananyi ebifananyi nabiteeka ku social media nti otumanyi bannamawulire fe bifananyi tubifulumizawo okulaga abantu situation nga bwetambula munnange nno tuba tuliawo nga tamale mirundi avayo nga atabuka tamale mirundi kyatavumye kankaka yamugambye famire yangu ojagazaki lwaki tonneesonyiwa ani yakuwadde permission okukwata tata wange omuteeka ku mawulire gwe olaba nga kyabadde kisaanira twakugambyeko nga ffe abafamire nti mune tukusaba jangu otere tata affe ku mawulire yolowooza nze tamale mirundi junior nze nsinga okwogera nina tiktoko yange nina akawunti nyingi kyogamba sobola kupostinga tata wange munnange nno baavuddewo obubi yavuddewo obubi nnyo tamale mirundi si musanyufu wadde n'omulundi n'ogumu oteeka otya omuzadde wange ku social media in fact kino ekintu kiddeko mweri bannamawulire mulimu ebintu ebyo byemukola nga tebisukka we byandikomye gwe ekikukwatisa tata wa munno omuteeke ku social media nga tasoose nakusaba permission ebiseera ebisinga obungi wetuba tugenda okukola ebintu naddala ku bazadde b'abantu most of the time you are required to ask permission to seek permission bannanga abaana kye bataavumye tamale mirundi siniya nga kyo tekiriyo anti munnange mujjukireko emabega eyo tamale mirundi siniya yavumako kabaka nga kabaka mulwadde tamale mirundi n'atukogama nti eyali empologoma kati kafuuse kamesi n'atuka okutuvumira kabaka waffe mbu simanyi alinga akagega akakalu simanyi akoga yenna yenna atunanga akagega akakalu munnange nno nga webagamba nti weyagaliza embazi kibuyaga asudde ekintu ate kirabika kyazzewe ku sayidi ye ate kati abaana nabo bawanda muliro baali mu kuvuuma tamale mirundi siniya okusinza ku messages ezimu bamugambye yenna alinga akagega akakalu bannange actually it's too much kyobola ba n'abantu amutwa complaining last time abantu abajeyo kabaka ne muteeka ku social media obulwadde bw'omuntu tebulaga nnyo omuntu tebunyuma nnyo omuntu kubulaga okujjako ng'omuntu yennyini yasabye nti banemuntekeyo kati ng'omukyala Evelyn Lago omugenzi ye yatuuka ku ekisee n'avaayo baami yali ayagala nnyo obuyambi okulaba nga bamuyamba but this time round tamale mirundi ayina n'omugwe yasabye buyambi so kankaka weetereeze ne bannamawulire banno it is not good bw'oba ogenda kuteeka muntu ku social media soka osabe permission from the abantu bekikwatako then basobole okuba nga bakuwa bakukkiriza then olwoka oteekeyo omuntu other than okubeera kuba nakati asobola n'okuteeka mu mbuga z'amateeka ku lwekyo kye wakoze kawe tuveewo munnange nno abasinga obungi twabadde tulyawo nga Irene Namubiru bulijjo abasinga obungi tukiwulyako nti Irene Namubiru yali ayinayo ekivvulu wali ku Serena Hotel yayinayo ekivvulu era abasinga obungi twawulira akasente mwe yali ayimiridde emirya 15 n'okwambuka nga abantu ayingira osasula 15 abasinga obungi wayimanyi nti ekivvulu ekyo kigenda kufloppinga naye munnange ku lw'ekisa kya Mukama nze neewuunyiza nnyo abayimbi this time round we are so proud of you abayimbi mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kuyirawo bannammwe mbiri ebivvulu byonna byonna ebizze bijja abayimbi muyiriddewo bannammwe omubiri and we are so proud of you and happy at least waliwo enkyukakyuka mu kiki ekigenda mu maaso abamukuma mugenda kumbuuza nti ojja kumbuuza oŋŋambe ne peace kitya mujjukirako ekivvulu ekyaliwo ekyali ekyaba Blue 3 abayimbi bonna abasinga obungi bagenda ne bakyetabamu ekivvulu kya Winnie Nwaji abayimbi bonna abasinga bagenda ne bakyetabamu ekitaalingawo oluli abayimbi tebasapootinganga bannaabwe Lydia Jasmine ekivvulu kye abayimbi bagenda ne bamusapootinga so it was the same case bwe kyazze ku mukyala Irene Namubiru fena gwe tumanyi kati nkuteekewa fitina nyingi gye batalaba opolidde omukyala oyo yakoze ekivvulu kyabadde ky'amaanyi nnyo okusinziira ku ssente ze yasaba mwana gw'ekivvulu kyajjuza abantu bangi baabadde mu kivvulu
kwe gamba na sebe nini haba singo huunji tuwe huunyiza ne tugamba Irene ngo chikubye bajudia na kanyomo zivo na baba deo na labieko mchala na labieko spaisena na labieko halima na makula na labieko mchala rema na makula na labieyo bambi haba singo huunji bagenze ne bayimba baiga we kamilioni ya imbe kamilioni ya zebu zikusedi haba tuwa na balekana wachuhuli ya chosen beki ya imbe bananga bantu bayimbe ragadi people were there. Thank you so much. Mwebale kuhira wo Irene na Mubiru. Mwebale kuagala Irene na Mubiru. Chenyeze chokuwa gamba. Baneba musicians. Tusigale mu entertainment industry nga tuwa gira banafe. Chitiba chitegeza. Chitiba chitegeza kwa chisigala chitambula. Atenga kukonye muko katono. Nalabia kwa omwana Teng Teng. Ya genza e Nigeria. Oba waluo omuimbi. Wadeo wa izik da video. Wadeo gamant. Agena kuba ayingira mu video ye. Teng Teng namlabia kwa nga genze yon. Chari kwa entertainment industry. Nalabia kwa abana manuwa ghetto kids. Na waba alumbi. Ba genze mu Nigeria. I think waluo chitanse okutambula mu entertainment industry. Nye mtu unlike yale yale festival bayo banange saji tegedde ko simanyi kicheetegeza na yenga yo ya flopinze mu kote tumanyi lwachi obate bajiranga kwanza mu Uganda mwoche manyi tikwe kasolanga ekintu tewali kitakola chi kitabao otherwise sija gena yonyo wabula chembe bazako nti mwe bali nyo kubanga mwagala banna Uganda mwe bali kubiranga mbabero ngambayirawo umubiri eyo ngatuvuddeyo ngenda ku story eyandibadde ekomekereza oba esembayo ngenda kutuna story eya Sister Shakibu fenafena abasinga bwingi gwe tumanyi nti ye mwami Lutaya omwami w'omukyala Zari ogwe fenafena gwe tumanyi nti Zari munange omwami ono Sister Shakibu emabega koko wabaddewo story ebadde egenda maaso tetumanyi kigenda maaso manyi omwami Alien Skin kyemwagalako kiri ekintu kimu nti tatera kubeera mawulire era Alien Skin n'omulaba mu mawulire omanya nti ensonga eyo nkulu naye bw'olaba nga taze mawulire manyi ensonga batagitwala nga kintu kyamakulu tubadde tukimanyiko fena nti Alien Skin abadde nnyo ne Champion Good fena tumanyi Cham yafunamu obuzibu ndoza wakati wene Alien Skin wabula okusinzira mu biri mu nkubo bagamba nti brother wa Champion Good omwami gwe bayita Smart Champ bichi Champ Survivor Smart Champ bichi omwami oyo muganda we yasingira ddala okuleta Champion Good okuluzinga emikisa gye because alowooza nti asobola okumufunamu kakati munnange balaka baafunamu obutakkaanya wakati wa Champion Good ne Alien Skin era nga wenjogera kati Alien Skin tekyabeera ne Champion Good yaddeyo mu bulamu bwe buli obwali obukadde nga ate Alien Skin yali amuweerera yali amufaako I think tewaliwo nnyo kitu kyamanyi nti Champion G Alien Skin etakyasobola kulabirira mwana oyo naye waka waliwo ekyanyiza Alien Skin era ng'essaawa eno omwana oyo tayimirira debunji okusinza kubiche bigena maso wawula twabadde tuliawo nga sister wafe Shakib oba mwami Lutaya nga avuddeyo bajidena mu motoka ya Zari ne basobola okubanga baleetera omwana ono Champion Good bamuleetedde ku bintu ebimu ku byo byabagiranga akwasaganya in fact mu bigambo bya Shakib byenamakinza myagambye bwati nti ife okutwalya Champion Good ebintu tekimakinga meaning oba kye tuba tukola omwana oyo star okitegeera musobola omujja ne mu nyumba mwali ne mumufunira ennyumba endala mwababeera ate naye asobola okusigala ng'atambuza obulamu ate ekyokubiri ne talenti agirina basobola okuba nga bayongeddayo okusitula talenti omwana oyo okusobola okulaba nga bukimu kikola ki kitambula bulungi so Shakib tukwebaza omutima ogw'omulungi abamu ku bo batuuse ku ekiseera ne bagamba kakati Shakib wakajjukira kati okuvaayo biki biki no gw'oba osuubira nti yabadde yaakavaayo gw'obadde okolayo ki mana etwebeereremu naye nga kyonna kyekiri bannange mutuyambeko mugendekewa omwami Alien Skin mu mutu buliza kwa chiche chigena maso what is not happening yabadde kino omwana oyo chiche chigena maso chechi basumbwa bandu wechibanga chona chona luwe chisobola atenga chisobo kugonjola bami mutusabire chisonyiwo asobola kubanga musonyiwa otherwise mgana wange oloza wachi sigena kome kereza stories zino ate nsobola kubanga nyenda mmalirize emirimo gy'aba kama bange naye nga tewera bila mgana wange wali wana ku KPJ Media Network subscribing, sharing, liking, ate commenting, ate ziweleze kwa na abantu abalala kufunika notification aka kakulaga nti essaawa ne tulina akantu ke tuba tusuddeyo. Wabula tewerabira nti bannaffe aba KPJ Dream Ghost Consult Limited nga bano ddala mu kutunda ettaka ery'ebyapa ne bakutuusako programu eno eyasonga ku nsonga ate era ne bannaffe Hajjat Madina bakuyambako mu kwambaza gwe olinayo omukolo olinayo embaga olinayo okwanjula osobola okubanga nawe obeekwata
ko Hajjat Madina asangibwa wali enansana chokka tera munange ne JPEG visuals bebanno dala mukuyambako ku interview kuba bifananye gweke nyini oyagala okubanga bakubira ekifananye nawe osobola okubanga nawe obafuna oba obekwatako chokka tera still abannini events bakuyambako mu kintu kyokulabanga batimba bakutimbira omukolo yagala kutimba mukwanjo yagala kutimba mbaga yagala kukola ki osobola okubanga nawe obafuna n'obekwatako ku note 575 nkaga mubiri chenda mubiri chenda mutano oso nawe kenyini osobola okubanga otukize kyekyo kyenyini kiwali badde weetaaga nsigadde nze peace omubwa 256 mitima jakaluba aka Nambwere mweraba.